Eno message egende bakulembeze banno. Dimwe target ya moya kulaba nga fabe na ale mutufudde tuweddewo. Mwebale nnyo obuwagizi bwe mwakola okulaba nga Majambere mumutta avaawo. Katonda akyambise kakasubi. Ate kino njala kukibagamba nti lw'oteebeeza mukakitaawo lutta nnyoko. Bino ebintu bivemu omuzannyo. Nze ndabye wano singa fabe n'aleemu singa ffe twakuba Speaker wa Parliament wa Uganda Among kyeyalikeereddeko ne Parliament ne bwe yali badde mu lusirika yali gijyeyo n'agiyita bunnambiro. Naye fabe n'aleemu tufutulugunyizibwa. Olw'okuba bano baava mu opposition ne bajoyininga ye n'aleemu obukulu. President Museveni nakyo kiteekeko eriiso. Nze ndabye wano honorable olwaleero apositinze nnyo bulungi nnyo bbaawe. Nefu bwe baatukuba tatupositinga. Tayogeranga nako era bamanyi embwa ze zaakubwa batali bantu olw'okuba tuli b'enaaleemu. Webale kupositinga bbaawo. Nze ndi waledi nnyo nnyo ku katikkiro wange owa Buganda. Sebe tafali na lisonda. Tuzimbye twekobe sente na sonda. Lisiti nziyina. Nebwe nafunye ekizibu Buganda. Teyanjogeddeko wadde. Yo yabadde manyi. Katikkiro obusosoze obutandise. Katikkiro ffe tugenda kuttibwa. Olw'okuba ba opposition tokyalina kigwolumirirwa munnayuganda. Omuntu ali mu Buganda. Naye kale. Aba opposition yovayo n'oyogera buli kimu nenze bwe bakkwata mu 2008 nze nasooka postinga ne ngamba firi mayiga nenze neeyanziza ssebo bwe bankubye n'osirika naye ky'opulomootinga si kirungi ate muleme kudividinga mu Uganda nti kanaakagaka Buganda tudividinge mu Buganda tuteekewo banyankole ki ki tuteekewo ki gwanga mwalisanga lyekutte naye kati ndaba mulivuga kulimalawo. Mbeeyanziza mwenna abambeereddewo. Naye Mayiga ne Sipiika wa Parliament mwebale mwongeremu amaanyi okukwata bwe mutyo kuba muli bantu bakulu mu ggwanga. Parliament bw'etabaawo eggwanga teribaawo. Katikkiro bw'otabaawo Buganda tebaawo. Ffe olw'okuba baatukubidde mu Buganda kyotegewa okupromootinga nti otukuba kale kama kumi mwenna bakuuma bannayuganda